okulembera tewali n'omwala almost tewali n'omwala abiseeko wabaddewo 75 nga 90% of those bava waffe naye nsokusokera njaga kwebaza regulator akoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba nga wano we tutuuseewo kubeera ffe gye twaddukira okitegeera olugendo mululabe gye luvudde URSB ayimiriddewo ku lwaffe leero tutuuse ffe ate abayiyaatani URSB okitegeera kyegamba naye we have a chance nga 13 October tulina omukisa era tugenda gukozesa ffe ng'abakulembeze okuddayo okuutira abayimbi bannaffe okusituka bajje beerondera abakulembeze baabwe kubanga bwe batajje abatono abanajja bajja kulonda okitegeera ate kati gwe tusitukanga okedde enjanga olaba Waikibenda afuna obanga oli afuna neweebuza lwaki yafaayo naye kati tuli wano bannamawulire bantunuulidde bantunuzaamu kamera mbagambe baganda bange don't sleep on your music tewebakira music muve mu masappe muve mu kwagala okwambala wambaza obulungi nga sente tozikola mujje oteekewo business mind ku sente zo mujje tukole sente olonda abantu abanakukolera sente oba abamu ekibaganya okujja baali balowooza nti UPRS yavaawo kisoboka abamu balowooza nti yavaawo abamu balowooza nti tebirikyuka naye tumaze emyaka 2 nga tulwanirira kino ekintu with the caretakers ne URSB here we are today okitegeera ffe abadde bakirwanira tefe abaleetinze ddanu bano abadde bakola ki batuyambako so this is the time ffe naffe tukole ki tweterezeemu tujje tuyimirirewo ku lwa musiki waffe nkusuubiza ekintu kimu omuyimbi ali eyo genda oregisteringe online oba ojoina UPRS oregisteringe manually okitegeera osobole okubanga oteekayo eddoboozi lyo bwe banaakulondera omuntu n'otuuka eyo n'obyomba ojja kuba olimbe mwenna mulaba show ez'enjawulo sigenda zoogera naye muzimanyi era zonna wano weeziri zinkwata so please take note and act about your music my brother and sister there omuntu nno ali eyalowooza nti kino kyemukoze kiyinza okuba nga kigenda yamba nnyo abayimbi mugenda banga muconnectinga bulungi nnyo abauma ne UPRS ziri entalo zonna ezibaddemu emabega uma yekikirira omuyimbi oba ndi wendi oba siriiwo uma gwe mulimu gwayo tugenda kulwanirira muyimbi tugenda batujjukiza bakama baffe aba URSB tujja batubagamba tujja batukola olugambo okitegeera nti bano betwalonda bakola bulungi oba bakola bubi mugende mukebere because they have the mandate okujja ne bakeberawo nawe baagalidde okitegeera external auditor ye muntu akebera enyingiza ya sente n'enfulumya yazo oba waliwo abaziryaza abalizanyisa oba waliwo abakola ki tujja kuba tubeera part of the process okulonda audit oyo okulaba nti tufune information entuufu okuva eri regulator ne nekijja kitya okubeera nga n'abakakiikoko akawuma tebaliwo wana abasi no abange we bali badde be bakola online most of the committee members babadde online babadde bamobilizinga era nga bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo naye obuzibu tulina bwa kumanya ki kye tudiringa nakyo bayimbi bannange nze ngenda mu inbox z'abayimbi bannange naddala generation yaffe nembagamba mazima nembagamba yo sleeping on your business naye ekifaananyi ekinene nze nja kibakubira mu inbox zaabwe sijja kukoowa because nze njagala ffenna tukole ki tufunemu okitegeera so kyeŋŋamba muyimbi munnange ali eyo oba wakikuba oba tonnakikuba oba omaze emyaka 3 you still have a chance to make more money than you have made. The ball is in your hands but we are going to sell the concept tujja bibagamba basalewo nga banabasazeewo but remember nga 13 it will happen with or without you. Okay, waiki waliwo ebitambula nti omukyala Sophie Gombya eyalangirira nti avudde kuba president wa UMA akyatambulira mu linnya eryo nga yeeyita president wa UMA organizations ezimu wali ebiwuliddeko nedda mukwano Loko na loko zana tango nango. Kama kwamba UPRS. Ntandike mumu. Olwale lolo badde nakulungi bakwante bintu bigenze nga bibadde one plan. Abayimbi mbakutira. UPRS kyaffe. Teri ajja kujja mu UPRS aba planning ile nga mwete muliwo. Kola mulalo teweze abantu badde banakuba at least 4 kiyamba gwe omuyimbi ayimbye emyaka gyonna nga tosasulwangako nti collective society UPRS erina kulaba nti wa hoteli teri hoteli nza kubeerawo nga tena ka music teri taxi ebeerawo nga tena ka music teri bus etambula nteraze video teri radio kuba eraga birango byokka ne abayimbi twandibadde tumanya nti
tubadde mu covid sente mwani badde muzifuna nga music wamwe asasulwa bulungi naye bw'obanga toli streamlined mu bintu byokola ebya business nga tona business mind abayimbi abasinga balina mind ya talent y'okuyimba naye eya business tebakola ki tebagirina nga twetaaga abantu mu business abamanyi okuyiiriza abantu mu business bw'obanga oregisterinze nkutira batana registeringa bw'obanga oregisterinze kitegeeza ki collective society egenda kuyamba okutuuka mu radio gwe gyotosobola kutuuka egenda kuyamba okutuuka mu bbaala gwe gyotosobola kutuuka bakubangize bakuwe royalties zo omuntu alina right ye okuba nti music we atundibwa n'acollectingibwa somewhere ne bamuwa royalties ze abayimbi basinga babeera mu ddwaliro n'afa n'okufa nga tunoonya bunoonya sente za keesi ng'ate music we ali mu Uganda yonna abantu abasinga tewali simu yekubanga teyimbye kayimba waliwo yayimba akayimba ako waliwo yayiye akayimba ako singa collective society ekugirayo sente zo at least ekitono nnyo ojja kwekanga ku mobile money kuliko akaguddeko akakulu twagala streamlining industry eno era aba URSP batuyambe nnyo kubanga be bakulira UPRS nga collective society tutereeze omulimu guno tubeere nga obukulembeze bwagwo bulambulukufu abantu bamanye ani atukulira abantu bamanye sente tuzifuna tutya abantu abasinga baliyo bayimbye emyaka 4-3 tebalabangako royalties zaabwe naye nga ne miziki wabwe akyakola so ekintu kino sikyakuzanyiramu era nga tusaba October 13 bonna bekikwatako buli registered member jangu kola mwesobola okuwera abantu 408 nze nkimanya abayimbi bangi nnyo bali eyo balinzeeko ebintu byononeke batandika okugamba sitwamanya tetwategeera bagamba mbakuutira nga 13 October abayimbi bonna abali registered ne UPRS mujje kubanga omulimu guno si gwe abagenda okutegeka mulimu gugwo era omulimu gwogenda okwonoona wotofuddeeyo bwe mulimu gwo tojja kuyimba ove mu kuyimba nga tofunyeemu sina bingi byakwogera njagala okwebaza abatesitesi URSB abacaretakers ba UPRS njagala okwebaza aba UNCF Uganda National Culture Forum okubeera nti bana ekintu kino mukitaddemu amaanyi njagala okwebaza aba UMA ne UMA kyenjagala ate nomu bagamba Mike Benda nga ali wano abasajja bagambe n'abakyala bagambe kola mwewere tulonda abantu abagenda okubeera nga bayimirirawo ku music kireme kubeera nti balonda tetwamanya balonde abantu gwe balabye nga kiri kyabwerufu nga kiri mu light nga kiri mu clearance kyenjagala okugamba ebintu bya music wa Uganda ndibaddemu emyaka 3+ abantu abasinga agenda n'alindako ekintu nekimala okwononeka n'agamba nze nabiwulirako nesaagenda twagala okufuna obukulembeze obutuufu ng'abantu beeronze bweronzi abantu bali mukyala kimpadde oli akeera ku makya n'agamba nze akulira kino n'ekirungi ebyo byembulambulukufu biyite mu mateeka era amateeka ndoza mugalabye nti kola mu bweteweze basazewo meeting ekole ki ebiri another date olw'ensonga nti singa olwaliro tusazewo nitulonda twandibadde tulonza abantu ab'olubatu abeeyagaliza naye twagala 13th October banne 13th October mutwale ng'olunaku olukulu ennyo mugenda kuba akava mu independence mugenda kuba muli free mbeegayiridde mujje tulabe ebyakyama ebyatereera n'ebigenda okutereezebwa mu industry. olowooza ensonga y'obuyigirize bw'abantu obuyigirize bw'abantu mu musala qualifications ezo mawala kugoba abantu abamanyi bayiya ati ono njagadde okugamba nti kondakita bamulaba nga atandise okuvuga baasi nga driver avuddemu manyi ogenda kufuna obuzibu kakati njagala nnyo omuntu agenda okuyiyiza banne ng'alina qualifications bw'otunulira tubadde tukebera mu abakulira music e South Africa abantu bo baprofesa kyova olaba nti bo bafunyeemu bw'otunula abakulira music e Nigeria abantu baprofesa olw'ensonga nti bino si byakuyimba bino byakuyiyiza banna abayimba abalina property yaabwe intellectual property yaabwe so bwe tugamba nti abantu bano bagenda kubeera helped babeere n'abantu there's a legal department waliwo legalities omuntu ayinza okuwandika oluyimba ate omulala n'aluyimba newabeerawo obuzibu omuntu ayinza okuyimba oluyimba naye nga yakoppulula muntu mulala twetaaga legal department oyo yateekwa okuba yasoma amateeka twetaaga finance tuyinza okuba tugenda kufuna ba donors abantu muwulira fufa bakagiwa 600 billion ne bw'obanga tolina muntu handula mulungi mu finance ezo 600 billion bagula mu Land Cruiser naye kakati mbadde njagala abantu bategeera ekintu kino kintu si kyakuzanyiramu bwe tugamba ebyobuyigirize twagala abantu nga balina obuyigirize obutuufu nga balina kyebagenda okuyamba industry okukula industry erina talent ne talent plus ebitabo
kitegeeza business. Nsagadde tulonde bulonzi bantu nti mwagala nnyo omuyimbi ono mumulonde abeere mu kifo. No problem, ajja kusigala mu buyimbi bwe naye tunoonye abantu ayinza okutetenkanya okubala n'okuyiiya butya butuyinza okuyamba industry okukula. Sikuze mu bulungi. Well, today Uganda Registration Services Bureau, the institution that is charged with intellectual property, which is the National Intellectual Property Office and the National Copyright Information Center, and the office that is in charge of implementing or coordinating the National Intellectual Property Policy, convened a meeting at Uganda Performing Rights Society. This is because under the law, the Uganda Registration Services Bureau is the regulator of collecting management societies that are registered under the Copyright and Neighboring Rights Law and under the Companies Act. Today, Uganda Performing Rights Society was meant to have a special general meeting to take decisions on its leadership, to also receive a report from the caretaker that has been that was appointed by the regulators, Uganda Registration Services Bureau, to look into the matters of governance, accountability, and reorganization of this institution, so that musicians benefit from their works. We've had a challenge as a country and as a continent that the creative industry puts a lot of investment in their works. They put a lot of time, money, they hire venues, costumes, a lot of intellectual property, and they come up with their works. But because of the piracy, because people do not respect these works, the musicians and the people that perform these works and the publishers as well fail to benefit from these works. And when you belong to a society that, like Uganda Performing Rights Society, as a member, the UPRS is supposed to collect royalties on behalf. It's supposed to enforce rights on your behalf. It's supposed to move from every broadcasting agency. It's supposed to move from every radio station, every taxi that is playing your work, every plane that is playing your music, every hotel that is playing your music, every entertainment place that are using this music for commercial purposes. And sometimes we need to put ourselves in the shoes of these artists. If you're not entertained by music, sometimes you'll not get clients, and many service providers and businesses like hotels, televisions, radio stations depend entirely, if not 98%, on music to attract clients. So you're not supposed to consume that music for free. You're supposed to pay a penny. If Waiki Band or Ragadi cannot move from place to place enforcing their works, they have to belong to this society, so that this society enforces their work, the works on their behalf, and for them they get money getting to their accounts. But this society needs to be empowered by the members, and so that people respect the work. So if you do not come for these meetings, you as the members, at the moment we have 1,094 members registered with the Collective Management Society. It is your society. It is a membership-driven society. So if you do not attend these meetings, sometimes the decision-making is affected, is difficult. But today, because we do not raise the quorum of 486 members, the law, the Companies Act, and the Articles of Association of UPRS that are registered with the Register of Companies, which is also URSB, require that once you have taken out a notice and invited for this special meeting, and members do not show up, you adjourn the meeting to to next week at the same time, same venue. That's what the law says, or any such other time as the regulator may think fit. So we have adjourned the meeting of today to next week on Tuesday 13th at 10, still at UPRS premises, and we invite members to attend. But the law also provides that in that adjourned meeting, if these members do not show up, if you the members do not show up, for us the regulators, the decision makers will take a decision on your behalf. It empowers us. So we encourage members to come and take on this. We shall be receiving the report of the caretakers formally that shows what went wrong in the institution and the opportunities
that are there for you as a musician, as a performer, as a publisher. And also on that day, we shall be taking on decisions on the new board of this institution that will drive you for the next 5 years. I thank you very much. I'm Peter Masekinubisho. Nkola n'ekitongole kya Uganda Registration Services Bureau. Uganda Registration Services Bureau ky'ekitongole kya gavumenti ekiwandiikisa ebintu eby'amagezi agava mu bwongo ebya intellectual property. Ate ffe tukulira n'ebintu bino by'abayimbi kubanga abayimbi balina intellectual property ekyo kibanja kyabwe ye capital yabwe bakozesa obwongo okuyiiya ennyimba. So bw'oba okozesa ennyimba muna kuzisasulira ate mugezabwerire gwe TV gwe radio gwe hotel mwena abakozesa ennyimba zino muna kusasulira zino ennyimba kati kino ekitongole bw'oba oli member ate gotanaba member oregisteringa process eri simple olina kuregisteringa form weeri ku UPRS oba oyinza kugija ku website ya UPRS oba ku ya URSB. Kati olunaku luno tubadde tutaddeko meeting eri special meeting ng'aba regulator to receiving a report ey'abakayateeka bwe twateekamu ku investigatinga oba ku noonyereza ku bintu ebyatuuka ku UPRS kulwaki abayimbi tebafunamu kulwaki abayimbi tebafuna return on their investment ba members kati ne tugamba kati tukirongose tekemu restructuring tukireorganizing abantu bajje bupya baregistering bupya tulyoke tukifunemu ng'aba members kati kwenga member oli eyo oli performer oli musician oli publisher ofiira ensimbi nyingi nnyo bw'oba toli registered. So leero meeting tegenze maaso kubanga quorum tetuuse kusinziira ku documents tulina ba members aba registered 194 naye kati a meeting ebaddemu abantu nga 75 ne tugamba amateeka tegatuukiriza genda mu maaso nga tetulina 2/3 quorum etegeeza abantu 486 kati ne tujimiriza naye kati mu kujimiriza amateeka Companies Act Table C ne Articles Association za UPRS zigamba nti no bw'oba oyongezayo meeting eyo kubanga agamateka gato obiyinza kwongezayo meeting week emu saawa yemu ekifo bwekimu olunaku lwe lumu so tugisembezayo ku 13th October esaawa 4 ku UPRS ate tukuba omulanga ba members mu attending naye amateeka nago gatuwa obuyinza nti bw'oba tuwatendinze mweyo meeting gye badijanize ffe tujagenda mu maaso oba waliwo omuntu omu oba babiri tujagenda mu maaso tudeclaring report ebyagenda bubi ebyetulina kulongosa n'opportunities eziri mu kitongole kino ate ekirala tujja kunoonya tujja kuapprovinga kulonda ba directors abapya abanaabakulembera emyaka 5 eri mu maaso ate taking a resolution n'okuamendinga constitution ebeere ku mutindo constitution tetulina teri ku mutindo twagala constitution ebeere ku mutindo wa constitution tetwalina yalimu ba lifetime members kinaki katulina kukyusakyusa mwebale nnyo abasebo ne bannyabo. Kibuzo kyange kisooka twategedde body enokubeerako abantu 11 naye olwaleero mubadde mugenda kuteekako abantu 6 abantu board amateeka gatuwa obuyinza ng'aba regulators kuteekayo abantu 6 abantu abo 6 tubalina naye mmwe ba stakeholder munoonye abantu 5 kati tubadde tugenda kuba kalulu ku bantu 5 kubanga abantu ba applying ndoza bali 10 ku 10 abo tugenda kubagamba mu kuba kalulu kwabo tujema abantu 5 aba representing kati abo baba bakola 11 members but ba constituting a board. Omukaga bavuddewo mu regulators bote bali connected mu music wona balina kuba general abamu balina kubanga balina strength mu finance legal advisory commercial kwegamba olina kumixinga kubanga kutereza business kubanga kino ekitongole yes waliwo okuregisteringa works zamu nembaba members naye mwe mukifunamu mutya tulina kubeera n'abantu abalina professional mix kwegamba oba oyagala commercialization oba business models omuntu akuyamba aba board members baku guiding oba oyagala partnership tuberenga abantu n'abantu abamanyi strategic partnerships and relations oba oyagala ba donors bateekemu ensimbi tulina kubeera n'abantu abanakola decisions ezo ekitongole kino kirina capacity y'okufuna nettaka oba ekizimbe mu gavumenti
ettaka wali ne muzimba nga kuliko ssente mukose ssente zammwe oba n'okufuna donors ate mujja ku attractinga ba donors ba supporters ba members nga tukyali muno mu disorganization kati bannanga abayimbi ba performers ba publishers mujje tulongose ekibiina kyaffe ba consumers ba consuming music yamwe nga basasudde nga balina obuyinza twagala mwami wakebenda parkinga wano chopa sebo boko na parkinga chigwe byono binina hamba chopa webale nnyo webale eddalo qualifications ez'abayimbi ze balina okujja nabo kuba twawulirako nazo zaali ziri esobuzibu nti ate olina okuba nga wayita math tewagwa math ku olevo bambe minimum qualifications bateekawo za degree minimum qualification ya degree ate mba members 10 mu meka tunabulamu abantu nga 5 balina degree tekisoboka mwebale nnyo mwebale nnyo